Yes, mbalamusi zako, onakule gulo, omkulembeze gwanga, nga gula omwaka gw'amateeka biri, abiri mwebiri, yategeze zanti, akutise kitala, naye aba yetaaga kutisa kitala. Kyategeeza mu ekyo, nti omuntu asse omuntu, naye aba yetaaga kutiwa, teyetaaga bail. Nti kasita omuwa bail, oba ososonkereza kyeyise provocation, oli abattiddwa omuntu we. The issue of bail. This bail is a provocation. You want people to kill one another. Era ye nategeeza nti yamala okufuna mutabani we Muhoozi yategeererawo nti afunye omuntu ayinza omuyamba okukola revenge singa wabeera wa musobeza kyovola bayamutuuma erinnya Muhoozi asobola okumuwolera. Mu Luganda tugamba nti kasita ofuna omulenzi oba ofunye n'omusika otegeerawo nti ofunye omuki ofunye omusika. When he was born, I said, "Ah, now I have got somebody to avenge me." That's what his name means. Now that I have got a boy, this is the one who will avenge me in case I am something wrong is done to me. Muhoozi. Jawanu Sawula TV, the only trusted source. Wosanga gocha.